Rosette. Jiva. Hey. Nawe Jiva. Ewa musawo ofudde. Ewa musawo nagenzeeyo. Kati obedde oli. Nina wensoose. Engamba kankono onjoke ngende ewa musawo. Kakati nga bw'otana bagenda ku musawo kwa musawo omwana yo omuwulizaako Jacenti. Ate n'amuwuliza nti bannange badde manyi nti okubye ku ssimu engeri gye yagenze nga mulwadde nti okubye ku ssimu n'owuliza ebifuddeyo. Okuba essimu tekiina makulu. Ate lwaki? Essimu teziriiko, essimu teriiko. Manya nti wabeera ku ssomero amasimu tebagabakkiriza. Baziggyako. Kati alina mu lekica. Bannange Jacenti yesuze bubi. Tusuziza we bannange ekintu ekirika kimuluma kuba kiki? Ekintu ekyo kyandeesedde okutya. Kiki? Neŋŋamba nti omwana tatufunako olubuto. Olubuto? Keefa. Ekyo kituufu ate era kisoboka omwana okuba n'olubuto. Naye ate kati nze obwongo gye bulaze. Olaba Jacenti wafuna olubuto mu batabani ba Adamu. Keefa nga n'ekisinga obubi. Olaba alufuna mu Abe. Etendeka eki? Mwanyina. Ozigwa abalongo tebabazaala mwanyoko. Rosette naawe. Nze naawe tugatta muziro. Naye kakati ono omwana maama y'omu, taata y'omu, ate nga balongo. Tekisoboka naawe. Eva, ebyaffe nno byali kalekaliko kubanga twali ffe tukimanyi. Naye kati Jacenti kasooka nga abeerawo ku nsi takimanyangako nti Abe mwanyina. Kituufu. Okiraba? Kituufu. Kale kati nze kye ndabye. Keefa amagezi nze nga omanyi nze nga salaasala mangu. Jacenti ono tumugaana okuddamu ogende wa Adamu. Lwaki? Nze nkigenderedde Keefa. Jacenti buli lwagende wa Adamu ndowooza n'alaba ku Abe. Jacenti wadda wano obulamu butabukaatabuka n'alwala ebintu bitategerekeka kati tumugaana okuddamu ogende wa Adamu simple. Kyogerako. Taddamu kulisala. Naye ensonga yonna ngitegeka. Obeera nti abantu abannakolebwa mikolo tebannayambulwa. Sikuliimu. Keefa. Kati kiwadde okitegedde kiyinza okuba kituufu. Naye kati tunaabaalula tutya? Kangende omusawo. Nze ndabe atubuje bwe tulina okukola ebintu ebyo. Ajja kutunyonyola. Ajja kutunyonyola. Kale gende w'omusawo. Ekintu ekintabula. Kikyali. Buli lwe ndaba omwana wange waswa ng'ali eri ewa Adamu. Abe. Ng'ate n'ono nakata ali eno. Jacenti. Mpulira ddala nga kimpisa bubi kimpika. Keefa. Kakikulume. Ate njagala kikulume ddala kikulume ku kinne waakyo. Kubanga Keefa guwavirako okutunda Abe. Onyefuulidde? Si kwefuulira. Gwe wajja ogalagatana n'eddiiru ate bikoze bitya omwana tumutunde. Gwe n'ogaana, gwe tewakkiriza. Saagana naye sinali sirina bugaaniro. Nedda sente nazireeta ne zituyamba ffenna. Zatuyamba kati twafunamu ekyokuleka okubonaabona obunyiibonyi. Kubonaabona? Rosette. Sente nazireeta ne tuzikozesa. Ne tufunamu n'okubeera wano. Kaakati awo kiki ky'ogamba? Twafunamu ki ky'ogamba naawe Keefa twafunamu okubeera wano waffe. Keefa wano bakusuza busuza. Nze nfundako n'okubeera eri. Kubanga eri wali oyinayo se naye wano bakusuza obusuza. Ekikulu saani yaleeta ddiiru ani yagaana. Saani yakkiriza ani. Naye ekikulu nti tukoze tutya ensonga tuzikozeeko abaana babaaludde. Kati kangende ew'omusawo. Munnyonnyole ndabe kyanaatugamba. Kyanaatugamba kye tunaagenderako. Naye okuluno kati ogenze. Kati bandaga. Genda. Naye Keefa. Kanji? Waliwo n'omukyalo neyanzaalisa. Empozi naye abikolako. Naye abikolako singa ono n'otuukayo n'omulabamu kwegamba nga wulya tomwesize. Tukozesa omukyalo neyanzaalisa naye akola bulungi. Kyogereko. Kale kangendeyo. Bannange Abe twamwatundira. Ono kutawaanya. Kiki? Jacenti. Obudde oliwo baawa. Ndi mu nyumba ng'olubuto lunuma bino mwogedde mbiwulidde. Waswa. Kakana. Lwaki mwamutunda? Lwaki mwamutunda? Kakana munnange. Ani mubbi? Gweno ono muli babbi mutunda abaana. Yogera mpola. Mugenda gavumenti mwana gwalina siwe. Esawo no era kuba mwanyinaze. Yogera mpola munnange. Byonna biwulidde. Obulwadde bumuluma. Jacenti. Kiki? Kakana.
Kaka nishikwaate mpola. Sikulekana. Ebitugenda kutuula tukunnyonnyole. Kati mumbulire lwaki mwakikola. Kalindako tugenda kunnyonnyola. Tugenda kunnyonnyola. Funa obudde okakkane maama wajja kutuula akunnyonnyole. Okitegedde mwana wange. Keefa tewakyali budde bulala. Jacinth kyali bwe kiti. Funyisa olubuto. Niba nange ngenda kuswala. Omusajja gwe neddira naye omuziro gumu. Abantu bonna ku kyalo ulyoke bwogoome nti Rosette yazaala mu mwannyina omwana. Mukama. Naye tewali pulaani ndala. Ngenda kuguma mbeere mukazi mugumu olubuto luno ndugyemu. Era byonna bizibu. Kati ez'akagita we zibulidde. Bwe nafunira ezijjamu olubuto Rosette nga ndi ku buzibu. Rosette. Omanyi nti bwe twali tuteesezza nti olubuto tulugyemu. Olubuto tetulugyamu. Tetulugyamu. Olubuto tetulugyamu. Kika tulukolera eki? Nsanze mukwano gwaffe Kaawa. Kaawa. Mutegedde. Kaawa alina ekizibu. Kizibu ki? Ekizibu tugenda kuyambagana nze ne Kaawa. Kati ddiiro eri bweki. Nsanze Kaawa ng'alina ekizibu. Kizibu ki? Ekizibu Kaawa azanoonya omusawo agaba oluzaalo. Baba, Kaawa kuzaala kwa kukyagaanye. Byagaana. Kaakati. Omulagiridde wa? Ate mufunidde? Ate kati ffe engeri naffe gye tubadde nti tunoonya kuggyamu olubuto. Kati olubuto tolugyamu. Sirugyamu. Olubuto tolugyamu, omwana mutunzi. Keefa? Omwana omutunzi? Omwana mutunze. Ono olubuto? Kati tugenda kukola tutya? Tuyina endagaano gye tutuuseeko nga alina okulabirira olubuto olwo paka nga lukuze. Omwana muzaala ng'omumuwa. Keefa? Live ebadde z'emutwale naye ate era byonna bizibu. Jjukira ekitugisaamu olubuto luno kwewala abantu kutusekerera ku kyalo kuswala. Kati ate olubuto era ngenda kusigala nalwo kubanga ogambye ngenda kuzaala. Wano agenda kuggyawo akutwala awantu wagenda okutereka. Ku kyalo kuno ogenda kuvaawo. Wano ndi wakuvaawo. Ate ggwe tunaalabira eyo nange tujja kugenda. Tugenda ffenna. Bwekiba kyakuva ku kyalo kuno akuwadde sente? Sente azimpadde. Olowooza nkola ddiiru eta kwata. Tulina kati okwejja mu mbeera bwe kityo bwe kyali. Era singa tetwakikola bwe tutyo ne ku nsi singa temuliiko. Kubanga twali tumaze okukkiriziganya nti olubuto tuluggyemu. Era kyenkana mwalugyamu. Ate twalugyamu kinga buli kati aliwo temwamutunda. Naye wooli. Wadde bwe njye kyengenda okukola ngenda gende wadda mu mugambe nti omwana gwalina siwola. Halo? Kaawa. Munnange mbadde nkukubira kugamba nti ekyama kye tukuumidde ebbanga lyonna ekyabalongo Jacinth abitegedde. Era essaawa eno atusinziza amaanyi n'atuddukako ajjeeyo kubigamba Adamu. Naye kati nze kyembadde ndowooza tomukkiriza kwogera na muntu yenna ng'atuuseeyo. Kyembadde ngenda okugamba neesala amagezi kati noonya ki kyakwogera. Abitegedde atuwulidde. Mwana wange Jacinth kiki? Ngozi okalamuka nnyo. Kiki eka waliyo obuzibu? Bwennyabo ebintu bimakula ne bazadde bange byonna nabitegedde. Byonna babimbuulidde. Lwaki wakikola? Bintu ki mwana wange Jacinth? Kati wabuzabuza bwe tobimanyi. Njagala onnyinyonnyole lwaki era wasinziira ku ki okubeera ng'ogula muganda wange? Mwana wange Jacinth, kuba buli kimu okitegedde gwali buzibu. Era kankunnyonnyole buli kimu nga bwe kyali. Hai Mukama, nsaba oyanukula essaala zange. Nsaba oyanukula essaala zange ai Allah. Essanyu lyonna lye nnina mu maka gano, ssente ziri mu maka gano, obulamu obuli mu maka gano, omukwano gwe nnina ne Haji nenembulwamu omwana. Ai Allah, ya Allah owuliriza kusaba, ya Allah essanyu lyompadde
ya Allah n'obw'emmaali ya Allah naye emmaali gy'obadde erina ekintu ekigibulamu okufuna essanyu lyennyini ya Allah kusaba mukyala wange ono Hawa akyabuliddwa omwana ya Allah kusaba otuwe ezzadde erya Hawa lyennyini gwazaalira ddala wadde waka tulinawo omwana ono wuubu naye tumweyagaliramu mu maali yaffe eno gye tulina ennyingi bweti oba gy'ovudde kiri kitya lipooti y'omusawo egambye etya ripooti si nnungi ate kiki bankebedde nebanekebejja tuba abasawo babadde batukusazi babaddewo banga bana ne bankebera naye bonna bagambye tewali ki sirina kikyamu kyonna nebanga mbooza ekiseera kyekitannatuuka with time nangamba nkiwa obudde ebitowe byaki ebyo si byenjagala by'oŋŋamba njagala kunnyonnyola Abe ajjaki okufuuka omwana wo yanguwa Josette tonkalamuukira nnyo bwoti ng'oli mukazi naye buli kimu ogenda kukimanya nakyo kankikunnyonnyola lwali lugendo luwanvu Kefa Banna nga ndyose nenkusanga nga nsanyusa okulaba wazeddi mama nzize leero naye baaba bannange obudde ngozze otambudde mu budde obubi bizibu nnaku ngozze n'ekiro kyenkuba ya rabbi Kefa nina ekizibu kizibu ki nabula omwana yabula omusajja ndi bubi emyaka ena omwana abuze kyokka ngenze mbasawo bonna baŋŋamba nti nzaala naye simanyi kizibu ki nkuolabye simanyi yandaga nti talina buzibu naye ze kinnuma sente ezo zonna zendimu okuba nga temuliimu kimuli kya maka temubasanyu tinga woomanyi munnange mbaddeeyo ne bandagirira eno newoolaba nzize eno bwenti baŋŋambye akakubo kano bwenkakwata bwenti balina omuntu gwe bandagiriddeyo eyo agaba oluzaalo kujja mu nkuba eno bwenti gwe wateredde dda ekyo kyawedde dda omwana wafunye dda nze nina gwe mmanyi wange akola bulungi oba yono gye ŋŋenda simanyi oba yooyo naye oli akola bulungi nnyo ogwawo kiwedde ndagirira naye nga sinakulagirira nange nina ekizibu ate kizibu ki ekizibu kye nina omuwala yajja okusulako yali talina waabeera naneegayira musuzeeko naye ekizibu omuwala tuddira omuzigo gumu kati nga bw'omanyi nti bwoddira omuzigo n'ogulinaanya omuliro gwasaanuuka kaakati olwo oyagala mumpa ŋŋende ankolera owaka kati omuzigo bwe gwasaanuuka ne mmufunyisa olubuto jjukira tweddira omuziro gumu tugenda kuswala ku kyalo mu kika ŋŋenda kuswala okubeera ti nazaala mu mwannyinaze omwana tekikola kati kyenkusaba ŋŋenda kulagirira omusawo naye nange nsaba omuwala ono omuntwalire eyo azaalireyo ewuwo azaalire ewange kuno ku kyalo tuveeko tuwona obuswavu aveeko tuwona obuswavu Kefa simanyi nakumanya bannange Mungu alina engeri gy'akolamu ebintu ate bitya ekintu ekyo ky'okimanyi nti kiyinza okunkolera kitya omanyi tulina ennyumba eyo Haji yagana okuteekamu abapangisa wentwala omwana oyo n'akulizeeyo olubuto nange n'embeera eyo okira nti kijja kunkola waazaala omwana oyo ng'amuzaalidde nze nenzaala omwana oyo gwatalina lubuto ekyo kivaako naawe ebyo tubikola balo n'omugambo oyo baze ekyo kindekere nze nja kuvaayo nzirewa nja kuva emuyenga nzire emutuula omwana omwagala tumukuguze omwana mumunguze nze ndeka ndabirira oyo omuwala eyo gye mmuteeka waazaala omwana nga nze muzadde nze nja kusasula nze kasitonsasula sente kasitatutuwa sente gumusindika omwana guma ojja kutta omwana Rosette guma sindika omwana kati sindika owokubiri owali webale musabira azadde mwana mulenzi
Sindiko we mabega, sindiko. Ya. Sente ziyingidde. Naye okumuwa omwana amala kumpa sente zange. Sindika mwana yajja. Sindika agudde. Kati. Abana babiri. Buli kyo kimuyeroza kintu yonna abaana babiri mu lubuto. Banna. Owali. Obadde okyali naawe. Oza tazadde omulala. Toli Salongo. Wasole nakato. Wasole nakato. Buli kyo kimanyi musajja gwenki muli Salongo ne Nalongo. Nange. Buli kyo kimanyi. Mbuliranze na. Mbukumye. Kati oluwombo talulinnyeemu. Kati ngenda kuwaaya ku bombi. Abaana n'abaawula tebaatwoke. Ndowooza ddiiro kati ewedde. Njagala kukuta. Naye kakati ku baana nkuweekaaliwa. Keefa. Kwe naawe kati golooza mwana kyagumya amaka. Of course aba mulenzi. Naye kati baba mulenzi. Sente zeeyongeramu. Ebbaasa yonna abadde nagitegese dda. Era nga ne wootaali nga nabadde nakwongereddemu dda. Nga nayongeddemu. Awo kirungi. Naye kati mpozi. Mbadde nkusaba. Awantu wano tunyumiddwawo. Walungi. Ate engeri gye mutabeerawo. Badde nkusaba ogambe muteeseganye mufune engeri gye muteeseganyaamu ne mwami Adamu. Jojja ndabayo. Tubeererewo ddala. Tulongooseewo, tutegekewo amaka tugakuume gaggumire. Obeere nga naawe olimanyi bulungi. Nga Mungu ayinza okunzijulula okunzija mu nsi n'osiŋŋaanibwa ng'ate gwe tolinayo y'olirabye lino. Ab'embuto lye banaaba. Waliwo n'eddala ery'okumenya era ngenda ddikulaga lye bamenyesa. Akati obeere nga okolera abantu. Naye nga lino jjajja dde terikola. Nalyo balikola lino. Akati nalino lyonna lye banaaba. Akati nga gwe bwe wasoma obusawo obw'ekizungu. Obeere ng'okola ekizungu ne wano mu Kiganda ng'osobola okujjanjaba bulungi n'okuzaalisa. Era lino lyonna lye bagenda banoga ne banaaba. Akati onooba nga omaze okubiyiga. Toseera bantu lino eddagala Mukama Katonda ye yalituwa era tulinoga ku lwa Katonda. N'olwekyo bajjeeko ssente entonotono eziyinza okuyamba obulamu bwo. Ate naye yennyini okubeera ng'asigaza awaka n'ayamba ez'okumutwala mu ddwaliro. Kati awo nno munnange tubaako byotu likwate bulungi. Olirabye? Lino lyonna ly'eddagala lino olirabye? Banna nga nina omukisa. Mulerwa mbadde nzijawo. Kukola kutya ate? Wasibye otya nnyabo? Bulungi ssebo. Size otya ssebo? Bulungi nnyabo. Nnyabo oli otya? Gyendi ssebo. Gyendi nnyabo. Kakati mbadde nsaba nina obusonga bwe mbadde njagala. Nga nzijawo onkolereko. Kasonga ki? Tuwe mu kadde katono. Kakati waliwo omwami antawaanya annemeddeko. Kati mbadde nsaba nzijeewo njagala omunzitire. Ekyo nga kinene. Mbadde manyi okisobola okukinkolera. Sibisobola. Gwe tokikolako? Ezo ensonga nze sizikolako, nze nzaalisa buzaalisa. Manyi by'abambuto ebyo sibikolako. Mpozzi waliyo eyo omwami gwempulira zoozo. Gwempulira mbu yakola ku nsonga ezo. Zoozo azikolako? Mbu azikolako. Naye muzzukulu wange yamanyiye wa zoozo. Ozi muyite yaba akutwalayo. Naye nze si jangu muzzukulu. Zoozo omumanyi? Iye jjajja. Omanyiye ewuwe? Iye. Badde njagala ontwalira omwami ono ewa zoozo. Naye bw'omutuusaayo omulagawo obulazi bw'oti nti waawo toyingira. Toyingira naye omulekayo n'ayingira.
ng'olumulagawo nti waawo gwe ng'okyusa ng'okomawo oyanguwako kale weebale nnyo oyanguwako toyingira oyanguwako n'okomawo Ibula kati engeri luli gye nali omulwadde nesobola kufuna nga nina bye njagala okutegeeza okimanyi bulungi Hudu nyaffe si ya muzaala ekyo nkimanyi mama we Eridia nga bwekimanyi nti mama we Eridia ajja kwagala ebintu bya kitaffe byakoleredde ebbanga eddene nnyo agenda abitwalire buli obwana bwa nnyina nina ne payasi kakati awo tulaba nti tata waffe bakoleredde bwereere kati gwe oteesa ki nze nga njagala tumuboole ave mu bintu bya kitaffe abe lindako naye nze wentunulamu nzingamba emaali si ya nnyaffe emaali ya kitaffe Adamu ate nga ne Hudu naye mutabani wa Adamu ekitegeeza Hudu musaayi gwaffe kati bwe tumubuula tuba tetukoze kirungi nga bwogambye nti emaali ya kitaffe bagikola babiri ne maama waffe Kaawa kakati ajja kwagala atwala ebintu byaffe kikinuma wadde Hudu nyaffe Kaawa si ya muzaala nijjumanyi ate tweyisizaako bubi abadde musajja mulungi gye tuli okitegeera tukkirize tutambule naye mu buli kimu tukulaakulanya bizinesi ya kitaffe ze yatandika naye we tumuboola abe si kirungi Ibula onoogamba nti saakugamba oŋŋambye naye tutambule naye toweeraliikirira abe ntajja kuba mubi ebivubuka eyomonde nnyo kakannyo ate nga kongulukooleka tekali akantu akawoomo ebivubuka eyomonsi y'abafumbo mubaanagana bangi koodi jjajja toyingira sooka olindeko bajjajja omuzzukulu wuno atuuse kamwanirize naye wano mu bajjajja zoozo tetuyingizamu bisiraani kamala ogoba ebisiraani bisiraani genda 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 bajjajja amazzi gano ge gatukuza buli kimu ge tukozesa okwozesa ge tukozesa okunywa na buli kimu kagatukuze wano tukuza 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 yingira Sabo toyingira wano mu nyumba ya jjajja soso tebamala kayingira bwe batyo nina kumala kukkiriza n'olyoka oyingira ate oli abadde aŋŋambye kokolyako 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 ko nyingire ko nyingire kokolyako kokolyako ko bannange olabera ekikyala tufukidde ziki nzatame n'okuntama abatema bwagambye nti atusomesa tufiireko bufiizi nze nkubulire n'okuntama bintamye agenze n'abinteekamu nga sikyabitegeera noza n'emitwe gibaluma gambye era gwe zaamu ataasoma weesiimye nnyo bimenya mpeyibula ewa bano tewaliyo masomero maama gaaliyo nemuna esente zaabula kasiteera okola nakola tenaakola okula sebo yibula gwe todda mujjajja bw'agira nti ko nga nawe ogira nti ko Muzzukulu wange jjajja sasikulaba jjajja kizibu ki jjajja ekizibu jjajja nazaala abalongo kati bwe nazaala abalongo jjajja beetaaga kumala kakati jjajja
abalongo abo bwe nabazala nafunamu obuzibuzi bwawo nali siina bulungi ssente ne ntundako omulenzi. Kakati bwe namutunda nga mmanyi nti omwana ajja kunzirira kitono naye jjajja omusajja agandidde omwana wange. Kati jjajja ndi awo siina musika kati mbadde njagala omwana wange akomewo. Omusajja bw'abanga alemerako waakiri omusajja afe naye omwana wange akomewo. Ejjajja bro owanise n'amagulu laba oli atudde kitange yakola mwe mwavudde ku ssomero mwatudde butuuzi era tubadde twakakomawo bbanga siddeni mwakadda ate nga tukoye nnyo temukimanyi nti no ova ku yunivasite olina okuyita ku mulimu n'omanya emirimu gitambudde gitya ntuufu bro tusonyiwe naye olala tujja kikola bwe mulowooza nze ndi mupakasi wamwe mbakolerere ne mutamanya nti buli omu emirimu gye givaamu ssente ze mulya ezibaweerera muli wano mutudde butuuzi tukitegedde tetugenda kuddamu mwayise n'oli naye n'atuula mbadde mbabeesabeesa nene kyokujja naawe wange jjajja ensonga nsirabye ejjajja nemulimu emisisiko ogwetaaga okusooka okugyamu jjajja gujjeemu emisisiko nga mulungi ogwo ate gw'amaanyi ejjajja kuba nabenda bababiri mukazi yabaafa oba musajja jjajja musajja yalina okufa omukazi nkyamwetaaga jjajja jakuleeta emitwalo akadde kamu nebbeere lyagonya jjajja ebbeere lyagonya sijja kulifuna ekyo oba terifune ninagenda mukongozi wange oyo ndirina nyina n'eri asigalamu yamitwalo 3 naye jjajja mbadde nsaba kunsalirako byonna awamu kabeere waakiri akakadde kamu tugendera awo ejjajja simanyi lwaki nkwagadde ate nga nakakulaba ko jjajja ejjajja tujja kugendera awo naye olina nzirakawo nsasudde bweza jjajja wani wange toba ogweza nkola wewaawo ejjajja sempaapadde ejjajja kati tomanyi ate nga lwakisimanyi nkugambye abalongo bali special kuva ku baana abalala owakana is there any scientific proof to that effect yes buliwa nze mbulina ate naaligambye kyesimanyi ibula tugeze omulongo mwali wano omulala alinga eri walamba Jacent asobola okulowooza ekintu kyekimu mu ssaawa ze zino ba nemukulowooza kakuve kulwala basobola okulwala ng'ekibaluma kyekimu mu budde bwe bumu tolaba nti kati era otandise kupanga gabozigo ga kisiru ate gabozi ki olaba otuuse n'okugamba nti omulongo omu bw'afa si kufa bakuyita kubuuka kale okubuuka nti omulongo omu singa abuuka ayinza okuvaayo najja n'ayamba ono gwe yaleka ku nsinga abonaabona wenkubuuliza nti maiti eva etya mu kabuli egyetaasa ono abonaabona notuli aline kokotezi ani akugambye nti maiti gye baaziika yeevaayo kyekivaayo gwe mu bwongo obwo tuwulira ngo kigambo kye bayita gositi oba spiriti agamanyi ge gavaayo ne gajja gamuyamba mwe pete mupugana munviire mangu era kino kyekiwatamanyi kulikayo mukama wange envuddeyo ndowooza kankwatireko kaleke baaba ate wali tabu akantu kalina tabu nja kakwata wammalabayo ebintu walimu olebirumira obadde muntu mulungi omwami osanze mpala kitale twagenza okunywa olwo ng'ajja kutubirirayo gwe gy'oli ogamba Hajat Salamu alaikum Haji. Salamu warahmatullah. Kulikayo Haji. Mlembudeyo. Bannange. Gwe. Oli wano wekka. Mbadde sikusuubira ssaawa zino. Naye mbadde awo nga ndi mbirowooza biyitirivu. Mugamba ki? Aneebuuza oba watambudde bulungi. Mbona natambudde bulungi. Alhamdulillah. Nti mbaddeyo nange nga ndowooza bantuuka ddi. Kituufu. Olaba Allah bw'akikoze. Eneekusanga wano.
Adam gwogenda okufa ate ojja kufa butwa. Ndabika kino ndabika nkimaliriza. Mpona okuswala. Ende kitayipinge then kiterekebwe. Kati n'omulimu oguwedde ogwo naye ekiraamo kino maze kitayipinga nkiwaddaani. Majasi. Nyanza nsokulaba. Gigenda gitye. Genda bwe gityo. Wakatuuko badde ina gyova. Nakatuuka. Jeze ndi ali ye. Mulungi. Bulungi. Nange mbadde nzize kulaba mwami Adam bawaali bamukyala kawa yennyini. Nga nzize kuba kyekingako olwa sente ziba tugamba ngo zikuzuwa omwana eza fees. Ate nga kati bajja sente ba final zinatera okutuuka. Kituufu nnyo. Mbadde nzize ndabe bampe sente ngende nsasule omwana asobole okukola ebibuzo ebisembayo. Kituufu. Rosette yakola kino Abbe. Tabanga amugambye ekyama. Kibadde kinde kigenda gitya. Bwe gityo. Mitonotono gye mukola. Koze wamwe eyo. Ewaffe naffe gye tuli. Tubaddeyo nga tuli bulungiko tete. Rosette. Abbe. Kulikayo. Oze ne Rosette. Yansanze awo nga ayingira nga nange nnyingira. Embadde mugamba mwana okunga nzize olwa nsonga ya school fees za Jacent. Kubanga Jacent agenda kola finals ze nga mbadde nzize nkyekingeko alime kutaataaganyizibwa mu finals ezo. Kyekibadde kikuleese. Kale Abbe genda parking. Kale tugende munda ali atya. Wozo oli munyiivu kiki obadde ki? Mwami Yona wali. Wali kamuyite. Yona. Hello. Soko je. Bali batyabe. Jacent. Wanji. Sanso kula. Kale so. Eradde so. Mugamba muti. Betuso. Balungi abazadde. Balungi. Lydia. Wanji. Kiki. Omwana yazyangu munyivu bulala nganda atwagala ffembi nga nawe woli nange nenkuyita. Jacent. Wanji. Kiki. Tata Nina. Nina ebisonga zembadde njagala okugamba mwami Adamu. Naye nekyo mutuukirira nze mwennyini. Nenjagala nzije wano. Mmwe mwembi kubeereko omwannyambi agenda amuŋŋambire. Nsonga kyati. Nsonga ki obeezo? Nsonga ki mwanange oli bakugobye school fees? Nedda. Kikyati. Nsonga ki ezo ezituuka n'okukutiisa gwe omwegambira? Anti kiki oba si school fees mpozi? Emyaka gino ogiraba Lydia? Kati ono ayinza okubanga ali lubuto. Ate nga yeegadanga n'omu ku batabani bange ng'aba batabani ba Adamu n'amufunyisa olubuto. Jacent, ani yakufunyisa olubuto? Ayi Mukama Katonda. Nsaba onsonyiwe ebyo byonna bye nkoze ku nsi kuno. Nsaba onsonyiwe kyonna gwe mba nnumiza ku nsi kuno. Nsaba onsonyiwe ebyo byonna omuli ogula omwana, omuli okulowooleza bba wange byonna okwagala omutta, na byonna ebikyamu bye mba nkoze. Kale we ntuukidde okwagala okugwa mu nnyanja muno. Nette enveewo nga mpulira ebintu bintuuse wano. Nze wuuyo oba simanyi, naye Mukama Katonda kyenkusaba. Nkusaba abaana bange bendeka ku nsi. Naddala omwana wange omuwala Laaziya ogane mutuusa ku kyentuuseeko. Ogane mubonyaabonya nga nze ku lw'okufuna zadde nga nze omuwa obufumbo
omuwa amaka amalungi ag'essente omuwa ezzadde embwangu nnyo agane kutuuka ku kyembaddeko. Tata nina ensonga gye nnina omwana Abby ali ewa mwami Adamu mukimanyi nti si yamuzaala. Otegeeza ki? Kye ŋŋamba nti mwami Adamu si yazaala Abby. Gwe